Ekitongole ekivunaanyizibwa ku byempuliziganya ekya Uganda Communications Commission kirangiridde nti kigenda kujja ku mpewo essimu ezitatuukana na mutindo eziwerera ddala obukadde mukaaga. Fredi Otuno ayogerera ekitongole kino bino abitegeezezza bannamawulire nti essimu ezitatuukana na mutindo nnyingi mu katale ng'ate ziviiriddeko obumenyi bw'amateeka okweyongera mu Uganda. Agambye nti ebikwekweto eby'okuggyako essimu zino ku mpewo ku mayengo ge Uganda bigenda kukulungula ebbanga lya myezi mukaaga. Otuno annyonnyodde nti essimu ezo oluusi zikukusibwa bukukusibwa ne ziyingizibwa mu Uganda oluusi ne zitasasulirwa misolo, kyokka alabudde abazireeta nti bwe bataakomye kuzikukusa siza kuyungibwa ku mayengo ge Uganda. Newandibadde nga UCC eze yeerayirira okuggyako essimu ekika kino, ebbanga liyise nga kino tekiteeka mu nkola, kyokka Otuno agamba nti ku mulundi guno tebagenda kuttira muntu yenna ku liiso. Mu mbeera eyo Uganda Communications Commission etongozza kaweefube gw'etuumye essimu kiriya campaign wakumala emyezi mukaaga ng'esomesa abantu ku bulabe obuli mu ssimu zino n'okuzuula essimu enkyamu eziri mu katale. Omukubiriza wa setesezo wa Uganda Anitah Anitah Monga akangudde ku ddoboozi alangiridde nti obukiiko bwa paalamenti bwonna obutalinaayo alipoota gye bwakola omwaka gwa paalamenti ogwasooka ogwaggwako mu gwokutaano tagenda kubukombya yadde ku munwe gwa nnusu. Anitah Anitah Amongo anokoddeyo akakiiko akalondoola endwadde enkambwe ne Mukenenya, saako akakiiko ka paalamenti akalondoola obwenkanya bwagambye nti omwaka gwa paalamenti ogwasooka gwonna tebulina akalipoota yonna gye bwakola newandibadde nga bwaweebwa ensimbi. Anitah Anitah Amongo alangiridde nti kaakano enkola ekyuseemu obukiiko okuweebwa ensimbi wakumala kukola alipoota n'okutuukiriza emirimu egibuweebwa. We've never received any report from a potential equal opportunities, so we are going to have the ports first presented in the House for the last session, and then we can be able to disperse funds for committee work. Omu ku bannabyabufuzi abaludde nga bakolokota gavumenti ya NRM eri mu buyinza era yaliko mbaka wa paalamenti owaakagoma ebusoga Dr. Frank Nabwiso ayozaayozezza ebibiina by'oludda oluvuganya gavumenti olw'okutta omukago. Ebibiina by'obufuzi okuli National Unity Platform, Forum for Democratic Change, Justice Forum ne People's Progressive Party, saako ebisinde by'obufuzi okuli DP Block ne People's Front for Transition byakoze endagaano ne bikkaanya okukolera awamu okusikukulula gavumenti ya President Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa n'okuwakanya okulonda okuzze kubaamu vvulugu. Nga yogerako ne radio kya Basamu na FDC Dr. Frank Nabwiso agambye nti weewaawo kirungi nti ebibiina byakkaanyizza okukolera awamu naye bisaanidde birwane bw'ezzingirira okulaba nti ssemateeka wa Uganda akyusibwa era nga mu kino baagala pulezidenti akendeezebweko obuyinza obungi obwamuweebwa. Nabwiso Frank ategeezezza nti ku muliraano Kenya batambula bulungi kubanga obuyinza obw'enkizi obumu pulezidenti baabumuggyako. That is a good thing. Ayibalube kukomao. Balina okumakinga sure nti constitution ya Uganda echusibwa. Kubanga echidobe la kuintervene yebibali mesogurulu. It is the constitution ya Uganda era obuyinza president okulonda electoral commission. Na okulonda avalamu. Ebyo biteko kuva mu constitution bachikolenga mu Kenya. The electoral commission erondebwa independently. Even chief justice salondebwa president but ye kupointere okuizao president term limit no kuizao age limit then ye banaba basobwe okole banaba batuyambi. Abakulu b'amasomero mu disitulikiti y'e Kalungu basattira olw'abayizi abasinga obulungi ab'ekibiina eky'omusanvu mu disitulikiti eyo okwolesa omutindo ogw'ekibo gw'emibuuzo eby'okwegezaamu ebya mmooko. Bano obuzibu okusinga babutadde ku keediimo k'abasomesa akaaliwo gye buvuddeko ke bagamba nti kaakosa nnyo ensoma y'abayizi. Omusasi waffe Nsubuga Muzaffalu y'alina ebikirawo.
Bano okwera likirira bwebati babadde ku somero lya Mapera Senior Secondary School mu town council ye Kalungu mu lukiiko olufundikira ttaamu eno nga luno lwetabiddwamu abakulu b'amasomero mu kitundu kino eky'e Kalungu abatabibwa ekibiina kikaheda nga mu lukiiko luno alipoota efulumya engeraga nti abayizi 1503 n'okusoba bagenda okutuula ebibuuzo bya Piero E mu district ye Kalungu omwaka guno moko gwe baakoze abasinga obungi baamukoze bubi ng'ebibuuzo babize mu ngeri etategeerekeka ekitadde abakulu b'amasomero mu kitundu kino eky'e Kalungu mu kutya okutagambika kyokka bano bagamba nti embeera eno yava ku basomesa ab'eddimu okumala wiiki ssatu nga tebakwata ku nnoni ekyaviirako omutindo gw'abayizi bano okukka bwe batyo bano kwe kusaba abasomesa mu kitundu kino eky'e Kalungu okweyambisa akaseera kano akasigaddeyo bongera amaanyi mu baana bagenda okutuuka mu bibuuzo byabwe eby'akamalirizo nga buli kimu bakikuba budinda ssentebe w'abakulu b'amasomero mu disitulikiti y'e Kalungu Semakula Joseph Bachipapa Nkulawa asinzidde wano n'asaba disitulikiti y'e Kalungu obutamala gakola transfer ku bakulu b'amasomero era Semakula Joseph alabudde abakulu b'amasomero abateeka ensimbi mu transfer zino nga baagala basindikibwe mu masomero ge balabamu omusimbi ogw'okumeketa abakulu b'amasomero tubasabye baagala amasomero gaabwe baleme kulingiza somero litambula bulungi nga mwayagala okukolera muno bw'aba amaze okutambuza essomero nga tewabaawo nsonga n'emu nga litambula bulungi kitwandyetaaze mu transfer kubanga lijja kuteekebwamu omuntu omulala liridde emabega so abasomesa n'abakulu b'amasomero baagala amasomero gaabwe n'omulimu kyekijja okukola n'okutambuza obusomero abalungi essomero balisettingiddwa bulungi omukulu w'essomero alibeeremu ebbanga oba talinaayo bizibu era asigale ng'akuumya ekyo ekirungi kyatuuseeko okusinga oli okulyagala ng'asinziira gy'ali ngeri eriganye ate n'ajja mu lirala ate ayongera oddikola obu ne tukkaanya transfers bizibawo ziri oke ziri nomo naye zibeere mu process entuufu ku lwa CBS radio y'obujjajja nsuubuga muzaffaalu e Kalungu mu Buddu. Mu mawulire ag'ebyemizannyo omuddusi w'emisinde mu Nayuganda Jacob Kipulimo n'ate awadde bannayuganda essanyu mu kiro ekikeesezza olwaleero bw'awangulidde Uganda omudaali ogwa zaabu mu misinde egya mita 1,000 mu mpaka ezigenda mu maaso eza Commonwealth Games ezindira e Birmingham mu Bungereza. Jacob Kipulimo abadde okusinga ttunka ne banna Kenya basatu abamu badde nnyo ku lulenge wabule ddenge vvanyuma we livugidde kwe kujjayo n'ag'omubuto n'abeeta kuluzaako. Mu lugendo luno Jacob Kipulimo aludukidde eddakiika 27 ne sikonda 9 n'obutikitiki 19 bwatyo n'awangula zaabu ate munna Kenya Daniel Ebenyo n'akwata kyakubiri adukidde eddakiika 27 ne sikonda 11 n'obutikitiki 26 ate munna Kenya omulala Kibiwoti kandi n'amaliririza mu kifo ekyokusatu. Kaakano Uganda ewezezza emidaali egya zaabu 2 ogwasoose gwawanguddwa Victor Kiplangati eyasinze mu misinde egy'okutolontoka ebyalo. Ate ttiimu ya Uganda ey'omupiira ogw'okubaka eya Ukraine zi y'ekiguddeko mu kiro ekikeesezza olwaleero ekubiddwa Bungereza obugoba 5-6-3. Ukraine zi kaakano yaakawangula omuzannyo gumu gwokka mu mpaka zino nga yakubye Trinidad and Tobago obugoba 6-2-28 naye ng'ate yasooka kukuba New Zealand obugoba 5-3-40. Ejogo lya Bungereza ku Ukraine ziliongedde okukula kinajukirwa nti mu mpaka za Commonwealth ezali Gold Coast mu 2018 Bungereza yawangula Ukraine ku bugoba 5-5-9 ate mu 2019 mu mpaka za World Cup ezali Liverpool Bungereza ne wangula Ukraine ku bugoba 6-3-2. Ukraine zegenda kukomawo mu kisaawe olwaleero lunongezanya ne Northern Ireland ku 10:15 ez'olweggulo. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako amabaati amawangaazi aga Doomsers Iron Sheets agalabisa obulungi ebizimbe ebya buli kika kwe gateereddwa gakolebwa Uganda Bati nga bali wamu ne Heritage Family Center ku Heritage Plaza Nansana abateekateeka abagenda okuyingira obufumbo essimu noti 0-7-9-2-6-9-3-7-7. Gavumenti ya Amerika ekulemberwa President Joseph Robinet Joe Biden Jr. erabudde Abamerika bonna gye bali beerinde bamutaseka aba Al-Qaeda abayinza okuwolera eggwanga olw'okuttibwa kw'omuduumizi waabwe Ayman al-Zawahiri. Amerika yalangiridde lunaku lwa ggulo nti Mohamed Rabbi Ayman al-Zawahiri nti abakessi baayo bamutasubwa bamuttidde mu kibuga eky'Afghanistan ekikulu Kabul ku lunaku olwa Sunday ng'okumusona bamusanze yeesumaalise ku lubalaza. Ministre ya Amerika ey'ensonga z'ensendala egamba nti AK-47
kenge denti abachamu abali naka kwate kwa lukaida bandi kolobulumba ganyi bonabwe basobola okulumia Amerika nela gida ya bebi okweli ndabi miumi urwebu nambiro kubitebe vya Amerika vyo naneri ya Amerika bonna. Agavuda mkunonyereza wano kuchaba safama gaganu okunoonyereza okwakolebwa gye buvuddeko kwalaga nti South Africa yesinga ensi za Afrika zonna okuba n'abantu abalina ennyingiza ennungi nga buli muntu ayingiza waakiri dola kakaaga mu bina buli mwaka. Misiri yakubiri buli muntu ayingiza waakiri dola 13.5 buli mwaka. Moroko yakusatu buli muntu ayingiza waakiri dola 13.3 songa Nigeria yakuna buli muntu ayingiza dola waakiri 12.10. Kameruni ya kutano buli muntu ayingiza dola waakiri 10.6 omwaka. Songa Sudani ya mukaga buli muntu ayingiza dola waakiri 6.7 omwaka. Mukunoonyereza kuno okwanuddwa ku mukutu ogwa data.info. Bannaffe amawulire agessaawo eno bwegatyo bwe gagenze tuddingana ku ssaawa 3 n'amawulire amalala mbulambulukufu tova ku mukutu kya basa.